Taylor Atunga ebyambalo byenjuki ebimu tubiyita bee suits abalala babiyita big gears bye bino ku bimu bye tukola era tusazeewo tujje tukola ekintu kino oba okubalaga ekintu kino nga n'obeera oli waka osobola okwanguyirwa okubikola osobola okwanguyirwa okukiyiga kati bye bimu bye tugenda okukola ng'osobola okubiyiga n'obitunga nga yadde nze siriiwo oba omuntu yina taliiwo ng'opulayinga ka vidiyo kano n'olaba gwe ne weeyigiriza wekka wonawona w'oba oli. Bee suits bwe tuba tuzitunga tulina matiriyo gye tukozesa matiriyo eyo ebeera eyitibwa drill oba drill catch era y'eno. That's why njikutte nga tugenda ogikozesa ensonga lwaki tuba tugikozesa. Drill catch eno it is heavy ku mu njuki eba nnungi nnyo ku njuki ebeera ezitowa bulungi nnyo tekaluubiriza era ne tuba tugikola nga nnene bulungi enjuki obutasobola kuba nti neesobola okuyingira ku muntu oba zisobola okutula ku muntu nezimuluma. Kati tuba tugenda tutandika n'empale gye tuyita trouser naye nga erina okubeera full suit oba overall. Bwe tuba tutandika okukikola tutandika na paati ya wansi oba down part eyitibwa trouser tusooka ne tufolding olugoye lwaffe luno tulina okulupima nga luli ku fold tusooka ne tujjako paati y'omu maaso ne tulyoka tufuna paati y'emabega. Before you fold your material oba your clothes olina okuba ne equipments esooka lula eddako tape measure chalk and so on but the basic one is ruler and tape measure even a chalk. Now we are going to start. Make sure your clothes are equal. Bwoluba omaze okulaba nga lwenkana ng'otandika tutandika ne paati ya maaso tetutandika na paati ya mabega eno ey'omu maaso yagenda tuwa eno ey'emabega gye tuba tutandise nayo. Tulina measurements zaffe tuba twazifunye dda nti west eri 44 length full length from here from west to down part nebeera 47 or 46 our waist it is 44. Get your tape measure and divide it into 4 pieces. And measure. It is 11. Add more 2. For fly. Our fly it's supposed to be in 14 inches. So the length is 14. Even here, measure 11 plus 2 inches for fly.
Then you come here and measure 14 inches minus 2 inches. Awebede inakusigara 12. Ono muntu aba inakubanga mnene. Enebeda large size. We have our ruler and the plot. So, this is our fly. And this is our front part. Our full length is 46. Let us go with that 46 inches. It is here. This is our 46. Continue with it. Get your ruler and pull out. It's supposed to be 15. When you do like this, wobera opima obanchi kugereze kubigere muntu ngo omupime empale wobera oyina okumupima na wano obunene bw'empale eyo bwegenda obera kati eno eyaffe eri large tugenda giwa 15 kubatu teka mu plastika. Wofuna 15 yeyo, ojidividinga mu by 2. Eyo jobele wofunye by 2, ebera 7.5. Which means, yegendo tuwa 15. Jetu pimira wano. Exactly. No yongera mu half inch. Half inch. Ensonga lwaki tuongeramu half inch eno yegenda okutuwa kano ketuletanga kahemu gye tuyita eddinda yensonga lwaki tuba tuongeddemu half inch eno oba simu allowance awo n'okwata lulayo n'oleeta omakinga sure nti byenkanyenkanye ebyogenda opulotingako tibyenkanyenkanye okuva wano paka wano we twasaziza gundi zaffe ze twagala tugenda kujja mu bisutsi kati luno olugoye tuba tukomola empale emu eya bisuti egenda okola ovulo eya wansi kuba tuba tulina okukola n'enkofiira kwe kufuuka full bisuti naye wano tennabafuuka tukomola ovulo pati ya wansi empale bwe tumaliriza tukomola essaati bwe tumaliriza tudde ku pati y'enkofiira tukyali ku pati ey'empale egendo tuwa ovulo nga kiwedde oyina omumakinga sure nti wano wamakinze wagenda kwatagana na wano bw'obiba tebikwataganye ey'empale eba nfu ogenda okumaliriza okutunga ng'ey'empale eyo nfu
oinojireta straight ngaye tukozesa lula ya feino straight tuinayo neno pati jetuleseyo pati ya nechitu jidekesezayo teja tukeino ojikola woti nga wenkula lula yangeno wetambulira olabawo eneja neyeyongere eno wano nebange inawe bulira twagala ku meeting eno line yenene eno je twasaziza twagala eno line je twasose okusaza je tuino meeting ira munoleta bulungi ku street tochamyamu yadde okiraba wechitu wechino kubira kati kano ketwa yongeddemu keka gendo okutuleta kati empale ne sobolo okuvaayo bulungi kati eno ye party yomaso wetujijjako je tugendo teka kuno tufune party ye mabega awe mpale ya fetu jia kubatu jimaze. Kubatu ino kujake nsawo. Eno fly itu batu jidekera yo. Rensonga. Tugenda teka ko zipu. Kati tugenda sala. Mpale ya fi. O makinga shua to sala lugoye. Ngaluli mubanga. O ino kusala ngulu kuteko. Kuba olusala mbanga nga oluwanise obeera ogenda lukyamya. Eno ye front part. Kati tuino okujjamu fly ya feno. Wetunasigaza zipu. Wegendo tula weti. Kati eno katujijemu. Eyo je tuita fly. Eno pati je tulesewo wetuba tutunga tujikola tuti zipu ya fene etula kuno weti. Nendala netula eri wetyo. Na wano obato ina kwenkanyawo. Kati wetu maliriza pati ya feyo maso odirabu dizi nokola bwoti obeera ogenda tracinga ko tracings kino kye bayita okutracinga obo okutuuzaako olugoye n'opimira kuli kye kino kye nkola. Luno lwe lugoye lwaffe no epati ye mabega oyina okumakinga shuwa tibyenkana bwe bimala okwenkana bw'oba tojja kuddamu ate opime kingi nnyo nga kye twasoose okukola wali tuba tujja kujja tujjeko kano y'ensonga lwaki tutracinga pati ene yo maso okutula ku yema bega amagulu gano gasobola okwenkana nkana ne wana akabaka yiseemu kano tuba tulina okajjako no makingira wano fly away komye so empale eno ogisikamu.
ogendera kwekyo kyennyini kyobeera wakoze kasi tojjako kano. Wano tuba twetaagawo incheezi zaffe ssatu, tuba tetulina kuzisukka. Ng'obusoose n'otoolako kano ke twajjeeko kankajjireko ddala. Olugoye oba olina okulukwatako ne lulema ttambula. Kaabulidde awo. Kati okuva wano opima 3 inches ze twetaaze okwongera mu mpale yaffe. Era okuguluko n'okuleeta kuno nti zeezo. Eno obeera olina okugireka n'egenderayo nga weeri. Sojjukira twamaakinze wano we twetaaga wenkana na wano na wano n'omaakinga. Ene front part eno yekuyamba okufuna back part. Wano n'ojja buzi n'oteekawo kaavu yeeno. Kaavu eno obeera osobola okufunawo empale naye ate yegendo tuwa eno weebati ekyemabega ebeera etulaga akabina ekagenda okuyitira. Wano ziba tezirina kwenkanankana era ekyomumaaso ekyemabega kiyitako ku kyomumaaso. Kati wano ekyomumaaso tekikyalina nnyo mugaso. Omugaso gwakyo kwe kuli gwe tubadde tukola okufuna measurements za wali wansi ku magulu gaba galina ggwe okwenkana. N'oba nga opima osaza olugoye luno engeri gye lutambuddemu. Kati kino ndi waddembe okukiggyako n'ensala olugoye lwange paati y'emabega yeeno. Kati eno paati evuddeko esobola okutuwa ensawo eza wano nga bwe mugenda okubiraba nga tutunga wali. Kati neno oba olina okugiggyako naye olugoye ng'olukutte. Olugoye olwo buli we luyimuka luba lutambula. Olutambula measurements ziba zikyuka. Y'ensonga lwaki tulukwatako olugoye lwaffe luno. Eno y'empale yaffe ku overlaw. Tuba tukoze ekitundu kya wansi kyo tuba tukimalirizza. Naye jjukira kiri kye nnaggambye, tebirina kwenkana patsi zonna, tezirina kubeera nga zenkana. Ey'emabega beera olina okutoolako 1/2 inch. Kati wano eno yo ewedde. Naye tulina okunoonyaako ensawo. Ensawo eno obuwanvu bwayo erina kubeera 7.5 ng'ewedde okutungibwa. Weba tennaba tugenda kwongeramu 1/2 inch emu n'ekitundu. Weba tennatungibwa tulina okwongeramu inchi nnamba. Webeera ewedde okutungibwa lengthi yaayo n'ebeera 7.5. Widisi yaayo oba obugazi bulina kubeera nabo mu 7.5. Kati wano tulina otereeza ensawo yaffe ebeere ku straight.
Na wano tuba tujiagala ku straight. Kati ensawo ya feino eino okuleta munku wano ka curve. Ne wano tujja lekawo inches 3 kitundu. Nga mwemuli ne seam allowance oba machine allowance. Yensonga lwaki tuteekawo inches zino. Wano nojja era nawo n'otolako inches 3 kitundu. Wetugenda okufuna ekituli kyaffe kino. Ekyensawo. Wetuba tutunga, tujitunga, wetutyo. Nga wogenda okukiraba, nga tujikola. Eno yensawo yaffe tuba tugimaliriza. N'omanya eno paati ewedde tudda ku ttoopu oba apa paati. Era olugoye lwaffe luno olulaba luba lweyanjuluza. Oluba lweyanjuluza lwetu tulina oluzinga ne lubeera ku foldi. Kyekino niye o making sure nti oluzingidde ku bikukujju toyina kukomola lugoye nga olukomolera kungulu. Oyina okubanga olukola bw'oti kino kyenkola n'oluzinga bulungi n'olaba kino olugoye lwenkanyenkanye obutakuwa measurements sinfu oba ebipimo ebifu. Kuba ebipimo bye tuteekako n'enzinga y'olugoye yegenda okutuwa ekyo kye tugenda okukola ekinaavaamu. Bwe biba bifu era tujja funa bifu. Bwe biba biramu tujja funa birungi. Oyina okulaba nti lubalansi nze. Kati luno olwaffe terubalansi nze eno wawanvu eno. Busloppinze osobola okujjako gundi kana akayiseemu kati n'obanga okwatalulayo n'okasazaako lugoye luno lusobole okwenkana. Nga kino kyenkoze lw'ensonga tuba tulina okukajjako. Tutandika okupima olugoye lwaffe nga kye tukola tukiraba oba nga tukitegeera. Katusooka na front part. We tujjako front part nga tufuna back part nga kye tukoze ku mpale. Ne tutandika. Naye o making sure nti oyina okubeera ne measurements zo. Oba measurements z'oyo omuntu gw'oba ogenda okukomolera olugoye olwo. Kye tuba tutambulirako. So si kuva eri gw'ojja mutwe otandika okukola nedda. Tuba tulina zitambulirako measurements ezo. Ovula ebiseera ebisinga ziterabeera mu 52 ekifuba. Kuba ffe tukomodde laagi. Eno ye basti yaffe eri 52 era nangenda kukomola nga nsinziirira kweno okwata olukoba lwo n'oluzingamu n'oludividinga emirundi ena kyofuna yebeera ansa. Ansa yaffe yeeno etuwadde 13 soko olindeko. Thank you.
kwata olukoba lwo n'omanya 52 weri tiyeyo n'ogidividinga mu by 4 n'ekuwa kino tiye 14 n'omanya west tugendera kweri gye twafunye n'ebeera eno ye west yaffe twafunye 44 yeno era nayo tuba tugenda kole kye kintu kye kimu noonoonya full length eyessaati bwe buwanvu bw'essaati ebeera 21 there's no measurements zange zengenda okugoberera nga nkomola essaati eno egenda otuula ku mpale eri gye tutunze kati ntandika tutandika n'obulago bw'obeera okomola obulago buno osooka n'otoolako inchi bbiri eza zip allowance oba button allowance ogenda ozitoolako 2 inches for zip allowance or button allowance noleta lulayo no plotting nze kyenkola wano lule eno ya mugaso nnyo kubeebeera etuyambako obutasaza bintu bino nga bikyama ne tupima obulago bwaffe buba bulina kubeera mu 3.5 inches ze zino eno ebeera width woddam length n'ebeera 2.5 inches woddam width n'ebeera 2.5 inches kye kino kyenkola naye twamaze dda okutoolako zip allowance oba button allowance eno paati eba yakuteekako mapeesa oba zipu tuba tetugibala nnyo ku measurements zaffe ze tuba tugenda okukola y'ensonga lwaki mba njuzinzeeyo wendi buno bwe bulago bwaffe obw'emmaaso tuba tulina okubeera ne kaba kaba eri mu 18 eroddira olukoba lwo noonoonya 18 eriwa ku lukoba oba ku tape measure yo n'ogiddira n'ogidividingamu by 2 ogidividingamu by 2 ky'obeera ofunyaawo ky'ogenda okuteeka wano ofune kaba era w'obeera ogiyisizaamu 18 ejja kuwa birala omalirize ng'okomodde birala eyo ye kaba yaffe tugenda pima ekifuba kyaffe twafunye 13 kuba yabadde 52 nga we nakinnyonnyoddeko wali emabega ti nnoonya 52 yange ku tape measure ne ngifuna yeeno we mmala ogifuna ne ngidividingamu by 2 I mean by 4 we ngidividingamu by 4 n'ebeera ng'empa kino kyekuwa kyonna yebeera ansa entuufu kati empadde 13 13 ya feri wano nina okupima enkwawa enkwawa ya ovalo ebeera olina okubeera mu 11 which means 11 eno w'ogitamizingamu by 4 ebeera ejja kuwa mmeka I mean by 2 w'ogitamizingamu by 2 egenda kuwa 22
zenkwa waza fenga ovule wedde era tugenda tambulira kuno wetuti ku 11 eliyao ne kifuba kyaffe oba basti kicho twakifunye dda mu 13 nye tulina okwongera mu simu allowance yeyo okutunga oba machine allowance inchemu yeyo jetubatuongedemu abamu bongeramu ngeye mu kitundu oba bbiri kati feka tugende na inchezi bbiri zeze ezaffe tupimiwa ne 13 zizo tuongeramu inchezi bbiri eza machine allowance nga tugenda tunga noleta lulayo no saza na wano no jireta lulayo no jisaza kati wano tuba twafunye 11 inches tugenda zi dividing am by 2 woji dividing am word wofunya makati go lukoba luno wogenda okumakinga chenko zecho wo maliza no fulumayo half inch ekigendo tukolire enkwa waya fe half inch ya feyo je tujirako ne tufuna curve eyenkwawa nga kino kyenkola tulina okupima obuwanvu bw'essaati yaffe twabupimidde mu 21 tuba tuongeramu simu allowance ya full inch ne tukola 22 wano tuba ekiwato kyaffe kyabadde 44 we wano 11 times 4 bero jja kufuna 44 mathematics waffe ali wano ku lukoba tolina kuleta calculator o divide otandika okukozesa calculator yino 44 mu 11 yaffe gye tuba tufunye yeno olina okwongeramu simu allowance oba machine allowance ya 2 inches noleta lulayo nosaza nawo woba walaze ti ovulo yegenda itaawo ovuleno omala n'otoola munko inchi emu maaso esobole okutuula obulungi wano ku musipi ne wano ku kaba yaffe tukkirirayo half tukkirirayo wano inchi ne kaba nga kasilopinga munko oba kakkirira munko kyetuba tukola wano kaba yaffe esobole okutuula bulungi ovulo ya fenesi bulo tulo bulungi ku muntu wano ku kibega beganga ayambadde kati awo ne tuddira gundi yaffe makansi yaffe ne tutandika sala tosalira ddala mu kyoko mwennyini oyita mabega wa kyoko
wano float party yaffe ebeere ewedde. Wano w'obeera omakinga wooti wakuyambako bw'otunga nti wano zipu oba amapeesa we galina okuyita nga mbizinzeeko. Katugenda kudda ku baka party. Backup part nayo tujikolanga we twakoze ku mpale. Era olugeye lw'oluzinga bulungi. N'olaba nti lwenkanyenkanye. Era lulina okubeera ku fold. Ford eno oba togyerabira. Kino eky'emabega tuba tetugenda kukyawulamu kiba kirina kubeera wamu. Naye paati y'emabega esingako ey'omumaaso obuwanvu. Bibeera tebirina kwenkanankana. Paati y'omumaaso terina kwenkanana y'amabega. Ey'emabega erina okuba mpanvuko ku y'omumaaso. Erina okuba mpanvuko nga 3 inches. Obeera olina okupima 3 inches. We ziba zikoma. W'omaliriza ng'oggyeko 3 inches ezo, egundi eno ebeera erina okuba nga yenkana nga kyenkoze awo. Obulago bw'emabega buba buwanvuko ku bw'emumaaso nga kino kye ŋŋenda okukola. Wano erina kusigala mu 3.5 inches. Kye kino kye tukola 3.5 inches. W'okkirira n'okkirirayo inch emu kitundu 1.5 inch. Wano oba bamaze dda okufuna kaba gye tulina otutambulirako. Oprotinga proteins ne kiba nga kiggwa. Measurements ezisinga tuba twazifunye dda wano ku kyemmaaso. Wano kaba ebeera erina okubeera nga yeeyo. Yeno wano nitongeramu 1/2 inch eya seam allowance. Wano obeera otresinze butresinze n'oleeta biba birina okuba nga biri equal. Awo mbeera wa ddembe. Obulago bwaffe tuba tulina obukola we tuti. Buno obw'emumaaso obuwanvu buli wansi ku bw'emabega. Kitegeeza kino kiba kyekyo kye tuba twagala. Nano, nakoze mistake.
wano tuba tumaze ofuna front party. Front party eriko ebintu bya mirundi esatu. We tumaliriza zino party ebbiri tuba tuzzaako emikono gye tuyita sleeves. Wane sati ya fe, ebe wedi. Egendo kutula kumpale. Netuba angatuzako emikono. Emikono ja fe jino etuwa tujipima. Obuwanvu bwajo bwe tusoko kunonya. Katikano, kabate katumala. Obuwanvu bwe emikono ja fe, bubabu ino kubeda 26 inches. Nebugwera mu 24 inches nga bumaze okutungibwa. Emikono gino najo tuddira olugoye lwaffe lubeera weruti ne tuluddira ne tuluzinga weruti. Tuba twetaaga emikono gyaffe ebiri gye gino. Tuba tuluzinzeemu emirundi ebiri. Bwe tuluzingamu emirundi ebiri tufuna pieces ziri nnya. Kansooke nkiddemu. Olugoye lwaffe lubeera weruti nga lwanjuluze ne tuzinga emikono oba ne tuluzinga twagala okufunamu emikono ebiri. Kati wano ziri pieces bbiri nzinzeemu emirundi ebiri. Nina okuddamu omulundi omulala. Ne zibeera 8 pieces naye nga tugenda funamu 2 pieces ez'emikono. Oyina okumakinga sure nti olugoye luno lwenkana. Kino kye nkola. Olugoyero luzinge wotyo. Kana akayiseeko era obeera olina okajjako. Lusobole okuba nga lwenkana. Tulina okunoonya obuwanvu bw'omukono gwaffe. Obuwanvu bw'omukono gwaffe bulina kubeera 24. Ye full length yago. Eno full length. Tulina okubeera ne widthi. Full length tukoze 24. Bwe tukola 24 ne tuongerako 2 inches eza mashinala eza hemming. +2 inches for hemming. Noleta lula yo. No saza. Okubaku straight line. Kati wano. Tuba tulina okutoolako 5.5 inch bwe tugenda okufunira enkwawa zaffe. Noleeta lula yo. N'ogipima.
enkwawa za fezino twabade tupimye hile 11 and a half ye manya 11 yeyo wetu pimeyo tuba tulina okwongeramu 2.5 inches. Yenu. Netudda na wano tuba twanoonyeza dda widithi yaffe eyina kubeera wano. Ne widithi yaffe engeri gye tugenda teeka mu lastika. Tugenda kujiwa 12. Yenu. Netu dividing am by 2. Nebera 6. Yenu wano. Sixi ya feyo. Netuongeda mu machine allowance. No kwata lula yo. No saza. No leta lula yo. No saza wano jetuwa yonge dem ya Heming. Mukono gwa feneguba. Ngagujia guti. Kati wanutuwa tuwafunye da 5.5. Tuba tugenda nonya kavu ya fe. Kono gwa fene guba. Ngaguina veda we guti. Ogwa ovlo jetu sala. Vaje tugendo kutunga. No kwata gundi yo no sala.